Abooluganda n'ab'emikwano balamusizza nnyo. Amannya nze Jan Nakitende Mukiibi era leero tubaleetedde engero nga bwe zaagerebwa bajjajjaffe. Engero zino nnungi nnyo eri abantu abakulu okwejjukanya era n'eri abaana abato okuyiga olulimi lwaffe Oluganda nga bakozesa tekinologiya ow'omulembe guno. Era n'olwekyo muwulirize ky'otategedde, buuza omuntu omukulu akuyambeko oba teekawo ekibuuzo wansi mu comment section tujja kuddamu. Olugero lwaffe olusoose olwaleero lwa njabala. Awo olwatuuka abooluganda ng'otulabira. Nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we. Munnange nga babeera bakozi nnyo, nga bazimba ennyumba ennungi gali kwoleka, kw'okuba amaaso n'okoma, nga balima emmere era n'okulunda ebisolo okugeza ng'ente, embuzi, enkoko n'ebirala. Munnange terwali olwo nga bazaala abaana baabwe babiri, Njabala ne Ssaamanya. Munnange si kulwiseeyo nga bwe mumanyi bw'eri enkola yaffe wano ku lukalu lwa Afulika, guba mulimu gwa maama okubangula n'okuyigiriza abaana emirimu gy'omu maka, kugeza ng'okulima, okwoza engoye, okukima amazzi, okuva emugga n'emirimu egifaanana ng'egyo. Nga bo bataata obudde babumala mu kuyigga na kukomaga. Kaakati maama emirimu yagiyigirizaako Ssaamanya yekka nga gwa kuluusanya, ng'ate ye Njabala ng'amukola ekyejo ekiyitirivu era nga Ssaamanya ng'alinga muddu wa Njabala. Njabala teyayiga kulima, teyayiga kuwaata, teyayiga kufumba wadde okutyaba enku, yenna yali ngalo bunani. Munnange terwali olwo nga maama ava mu bulamu bw'ensi eno ng'agenda emigongo gye giseeyeeyeza ng'obwato etagenda badda. N'abaana baali bakazi wadde era terwali olwo nga bafumbirwa. Ssaamanya teyafuna buzibu bwonna mu mirimu gy'eddya lye kuba maama yali amukuluusanyizza oba gamba amutendese ekimala okugikenkuka. Njabala ye ate bwe yafumbirwa nga talina kyayinza kwekolera n'akamu, kati nga bw'agenda okulima akaaba bukaabi ng'alaajaanira maama we eyali yafa edda era ng'ayimba bw'ati: maama gwe wankola ng'ekyejo, jangu onnyambe gwe wankola ng'ekyejo, buli kye nkola omusajja takyagala, buli kye nkola omusajja nvuma buvumi. Si kulwiseeyo omuzimu gwa maama we nagwo gwalaba omwana waagwo alaajana nnyo, nga gugera omusajja agenza okuyigga nga gujja nga gukolerako Njabala emirimu gy'awaka era nga n'omuzimu guyimba bwe guti: Njabala, Njabala, Njabala toli nsanzo muko, Njabala, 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 Njabala toli nsanzo muko, abakazi balima bati Njabala toli nsanzo muko, Njabala ne batema ne bawala, Njabala toli nsanzo muko, olusuku balusalira, Njabala toli nsanzo muko, omuddo tebagubikka, Njabala toli nsanzo muko, Njabala, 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 Njabala toli nsanzo muko, Njabala, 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 Njabala toli nsanzo muko. Okuva omuzimu lwe gwatandika okujja okukola emirimu, ng'omusajja asanga buli kimu kikoleddwa mu butuufu bwakyo era n'asanyuka nnyo, era n'okuyomba mu maka ne kukendeera.
munnange lwali lumu ng'omwami ayitako mukazi we gy'alimira yasanga omuzimu gwekeja guli mu kulimirako njabala nga yeecwacwana nnyo ng'awewenyula njabala obuswanyu oba gye wandiyise emiggo. Omuzimu nagwo gwalaba ekitundu kiguddemu ensasagge nagwo nga gumalamu omusubi nga gumyansa. Bwe naviirayo nga njabala obufumbo buweddewo nange awo bwe nalabira. Webale nnyo kale n'olulala okola nga bw'otyo genda webake n'omuto gubikke n'akanyeebwa kaako tokalya nga kookya kajjako ky'omumiro. Kakati omulabi waffe omulungi, mu lugero luno ofunyeemu ki? Ky'oyizeemu kiteekewo wansi mu comments ate lindirira olugero lwaffe oluddako olwa Wamusota ne Wakikere. Nsigadde nze Jane Nakitende Mukiibi muzzukulu wa Ndugwa.